Oliku Ugandan lifestyle. Nze wa Swahimano, mugamba mutiawa mwenda jamusinzi dokuwanga mtu gobereda. Mukolo mulimu gwa amaanyi mbala musiza ako ne mbatumira ko mulimu tya Bobi Wine onaku lwaleero asobodde okubanga amaliriza campaign ze zabadde akola mu Bunyoro region ne wankubadde district tazimaze yo zonna naye nga kasobaka butuuka gye bulina okgenda omukulu ono bw'asula ebweru nga poliisi ey'emijeera emulemesezza nga bamulemesezza okufuna hoteri yonna gy'agenda osulamu munange nga bakulembeddwa mu DPC w'omukitundu ekyo oba Namala gwe nawo lina ebyaluhanga osi nga bamugambye nti kyali supposed kusula mu modoka yonna omukulu yasalawo tali supposed kusula mu hotel yonna balina kusula mu jera guest house gye bali bapangisiza abakulu basalawo basule mu modoka era basulawo okukuba munange ng'embeera bw'ogikola ki bw'ogitegeera era ku makya bakedde bagobaganya munange Fred Enanga omwogezi wa polisi ya kuno ne bannange bakuwanga omulimu ne batakuwa mulimu gwa bwa polisi kwogerera polisi kubanga mugana wange ebintu by'okwogerera polisi bizibwa tibyange Enanga tuno omukulu ono Fred Enanga n'obwenanga bwe yafuddeyo n'agamba nti Kyagulanyi obuzibu bwalina Kyagulanyi alimba nnyo kye kisooka n'agamba nti ebifaananyi Kyagulanyi byalaga byali bya 2018 tebyabadde byaggulo ekyokubiri n'atugamba nti Kyagulanyi ekyamulemesezza okusula mu woteeri ya Jira tebyabadde bintu byefaananyiriza kwegamba Kyagulanyi okusula mu woteeri ya Jira tekyavudde ku bapoliisi nga webadde babalumiriza imbu kyavudde ku bakyagulanyi obutasiima woteeri mwe baabatadde kino mbu kyekyalemesezza Kyagulanyi okusula mu woteeri eyo eya Jira kale n'ebintu ebibeera ebizibu n'engamba yiyi omusajja eyayombye ekiro kiramba mu maaso g'abamawulire mu maaso g'abapoliisi ng'ensi yonna erabako how can Kyagulanyi agaana okusula mu woteeri gye yeesasulidde omusajja yalaajanye ekiro n'agaba nange ne mu ggwanga eryange temwagala nsulemu munjagaza ki ddala ddala nga mulya bulungi nnyo ali mu kuwanyisiganya ebigambo ne babyaluhanga n'abalala omwogezi wa poliisi n'abaawo n'atugamba nti omukulu oyo ssebo ekyamuganye okusula mu woteeri mbu yabadde ku mutindo oguli half standard era mbu Kyagulanyi n'asalawo asule mu kkubo era ttiimu ya Kyagulanyi ddala mbu yasazeewo yo n'esula mu kitundu kino ekimanyikiddwa nga wa Luweero can you just imagine kisoboka ekyo iya n'ebintu bimbyewuunyisa naye bwe bakulondawo okubeera omwogezi wa poliisi bambi mu butuufu omulimu guno mubi gusobola okwetera ebizibu ne mu public because Enanga bamutufudde bajiga sesimanyi nakumanya naye oba batufudde baana bato kwegamba omuntu akola ekintu mwenna ne muva nga mwewuunya bwewuunya nti bannaye byayogera bye bituufu oba alimba naye ffe ssebo omwogezi wa poliisi yatugambye mbu Kyagulanyi ssebo Kyagulanyi mbu yali yabadde alina okusulawa mu woteeri mu embeera y'abaddembi Kyagulanyi n'atasulawo ne ngamba what a shit so anyway ebiwo bitu bibiri ensi bwetuweere ensi efugibwa upside down atamanyi dynamics zabukulembeze atamanyi dynamics ziremu kufuga nsi tosobola kumanya exactly what is needed anyway ebiwo bitu ebiba nze wasomano mwebale nnyo ate okubeera nga mutugoberera atuli ku Ugandan lifestyle kikulu kyabeera kasi asobodde okukeera nga mulamu ne bagaana ne bakuba kampeeni ziri ziva omwange bazikuba embritisi kusi zonna zibagenze mu Kyankwanzi Kiboga saako ne Kasanda gye bamalidde ekyo niba nga bakiwunzise enkya batandika Buganda region era enkyamukeere mugoberere ensonga nze wasi Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.